mululira emmere n'ebiriisa mwe biyita okuva ku maama okutuuka ku mwana ng'ali mu lubuto era lusalibwako ng'azaaliddwa. Ekiwundu kino bwe kitajjanjabibwa bulungi kimanyi okuyitamu obuwuka obutta abaana. Okusinziira ku alipoota y'ebyobulamu ku baana 10 abafa nga bato, 31 ekibatta kibeera kivudde ku buwuka ng'obusinga buyita mu kkundi. Era nga n'olumu kiva ku bintu abazadde bye bateeka ku lulira luno okusobola okutukako amangu ebibeeramu obuwuka. Amawanga gasinga omwami okwegatta n'omukyala bamala kulinda kalira kukola ki kuvaako. Ekitegeeza omwami abeera akatunuulira n'omukyala naye abeera akatunuulira. Kyekibawuliriza okuteekako oba ettaka, ne bateekako buno obuntu bwa lizards, ne bateekako so many things, naye nga baagala akantu ako kaveemu mangu. Mu kugezaako okukendeeza ku muwendo gw'abaana abafa nga bato, ekitongole ky'ebyobulamu nga kikolaganira wamu n'ekitongole ekiyitibwa Program for Accessible Health, Communication and Education, PACE, balina eddagala lye bataddewo nga baakuliteeka mu maama kiti ng'eno ebeeramu ebintu by'abakyala eby'okuzaala ebisookerwako okulisiiganga ku makundi g'abaana galeme kusika buwuka n'okutana. Netulaba nti tusobola okusika mu ddagala lino, obeere okutegekera omwana wo engeri gyawe gye weetegekedde ng'ogenda okuzaala, n'omwana omutegekere mubeeremu akalagala kano kona okozesa ng'azaaliddwa. Kino kyakutandikira mu disitulikiti 10 ezisinga okufiirwa abaana. Irene Namyalo, NTV.